Erinnya lyange yenze Sozi Rogers nga ndi mukugu mu masannyalaze aga buli kika okuva ku matono okutuuka ku mangi ddala nga kw'otadde n'agasola. Olunaku olwaleero enda kuyigiriza okuwayalinga gye tuyita Photocell naye nga ye switch essensi nga amasannyalaze neeba nga eteekako amataala wadde w'oli wadde toliiwo kasitoba nga wagitaddeko wagiragiridde okukola yo eba ejja kukikola. Kati bye tukozesa mu kuwayalinga Photocell, ekisookera ddala olina okubeera ne Photocell yennyini bweti bwefaanana. Tujja kwetaaga balubu lamp holder eno, tujja kwetaaga switch kuba tulina okukateekako n'okkaggyako singa tuba tetwagala kakole. Mu wayalingi osanga mu junction box ate era tujja kukozesa waya zaffe nga bulijjo ze tukozesa mu kuwayalinga. Tujja kukozesa n'eno waya ennene, omugaso gwayo gugenda kuba gwa kumpa masannyalaze kuva mu soketi. Tujja kukozesa eno multimeter n'eno screwdriver. Kale byonna seti nina nneneko naye mujja kulaba nga nzijjamu ku kimu nga nkikozesa ng'ate nkizzaayo ng'omulimu guwedde. So y'ebyo. So kati ekisookera ddala ngenda kusiba eno MK ngisibe kuno ku boodi enywere musobole okulaba nga bwe naaba ntuse okuwayalinga nga mpisaamu waya zange. Ekyokubiri ngenda kusiba junction box eno ngisibeko kuno ku board nayo enywere. Kati ekyokusatu kano ka Photocell kennyini sensor yaffe switch yaffe ng'ate sensor ngenda kugisanukula ngisibemu waya yaayo. So wano munda mulimu akafaananyi akalaga engeri gye nsibamu wires nti waya eya live eyingira mu katuli kano era bwetyo bwe baakakuba akafaananyi nda kugisiba mu katuli kano. Kati waya eya neutral nda kugiteeka mu musumaali guno ogwokubiri. Kakati guno omusumaali ogwokusatu akafaananyi kandaga nti nzigyemu waya ngitwale ku balubu, bwe mala okuva ku balubu egende ku waya eya neutral. So kati ekyo kye ngenda okukola, kitegeeza neetaagisa waya ssatu nga ziyingira mu Photocell eno. Ngenda kozesa waya eno erimu wires ssatu naye mu masannyalaze kiri nti waya esatu zisobola okubeera nga emu myufu obanga ya kitaka, endala nga ya bulu obanga nzirugavu, kati endala ebeeramu tebaako kikuta. Kati mu masannyalaze waya eya kitaka oba emyufu ziteekako live ze zibeera eza live kwoteeka test eno n'eyaka. Waya eya blue oba nga nzirugavu ebeera ya neutral, eyo teyina kubeerako masannyalaze ga kisa testa. Neeno etayina kikuta oba oluusi ebeera ya yellow ne green, eyo ebeera ya earth wire, naye bwe tuba twakisa amataala ate tetuyina wetu earthinga kubanga ettaala ebeera eyingiza buyingiza waya bbiri live ne neutral. Era kati ku mulundi guno eno etaliiko kikuta sigenda kugikozesa nga earth wire, wabula ngenda kugiteekako kugiramba ebeere nga nnyambako okutambuza amasannyalaze mu Photocell eno. Mu kugiramba nkozesa ebikuta bino bibiri n'embyambaza ku waya eyo esobole okuyawukana ku ndala, nnyambako okutegeera nti nno si ya neutral ate era si yeereese omuliro mu socket mu Photocell eno. Kati eno yegenda okubeera eya live eya brown, eno eya bulu ebeere neutral. Kakati eno gye ntaddeko kale ebbiri yegenda okufulumya amasannyalaze egatwale ku ttaala. Kati kyenkola kuyingiza waya muno mu kino ekituli eyifulumiremu wano. Nga bwe nayogedde wano awasooka waliwo ero ekitegeeza nti live wengisiba, live yange yene ya brown. Wano awali ero nensibawo eno ya brown, tesobola kuvaayo. Awali
neutral eni nesibawo ene ya bulu yoka kakati eno jenatade ko kale bbiri yegenda kutwala amasanyalaze kutala ijja kuba ku mulundi ogwe gatwala ku lamp holder so nayo njisibamu nga ngobeera bulungi nnyo ekifaananyi ekiri waliwa kwekiri ku ka Photocell kwennyini ng'omuzungu bwe yakikuba era nange bwe nkikoze eya brown yegenda okuleeta amasanyalaze agali live wano eno eya bulu yegenda okuleeta neutral wano neno egenda kujja amasanyalaze wano egatwale ku ttaala bwenti ndiyo kankasanikira Photocell ndi connectinga ku JB Photocell bwe mba ndi connectinga ku JB twagambye nanyonyodde nti brown yebera live bulu yebera neutral kati eno eya kale bbiri yegenda okutwala ku ttaala era nange bwe nkikola nsobola okuteekamu brown ne ngiteeka mu kituli ekyayo nga we egenda kufunirawo live wire neutral nayo ne ngiteekamu neno eya earth jenatadeko wire la kale ebbiri nebanga yegenda okufuna amasanyalaze egatwale ku kutaala buli emu nebanga ngitadde mu kituli kyayo eno kebo yegenda okundesira amasanyalaze okuva ku socket amasanyalaze gijja okuleeta olwokuba ngenda kwakisa ttaala gagenda kubeera ga live ne neutral ku mulundi guno live yegenda okubeera era ya brown kakati kuzine bbiri ene ya black jingendo kozesa nga neutral nolwe songeyo olwokuba Photocell ya ga live era eza ya brown njigatta ku ya brown nensibawo so blocks kati kitegeeza Photocell emaze okufuna waya eya live kakati era ejja kwagala n'okufuna neutral neutral jingendo kozesa ko eno waya eya black so njiteeka mu kituli ekyokubiri ne wano twagambye eno waya eya bulu eno yetwala neutral ku Photocell